Omurunja tugoberira nkweyanza nnyo webale okukikola n'otambula n'olutimbe olwawaaka. Kale nno tuzeeyo ate okutunuulira ensonga mpitirivu nnyo ze ziri mu nsi ze weetaaga okubanga omanya wamu n'embeera nga weegoberera. Katumale okugendako mudda mu ggwanga erya Amerika okwetegereza abasajja bakulu engeri gye bavuddeyo ne baatulira era eggwanga lya Ukraine nga balikakasa nti ebya ddala twetaaga okubategeeza ekyokugattibwa ku mukago ogwa NATO. Ekyo si kya leero, musooke mweberedemu, musooke mube mmundu muwangula olutalo ebya membership mu NATO. Ebyo byo tujja kubanga tubiraba oba oliawo oluvannyuma. Awo nno we tuli mukwano gwange wenna alinanga obudde buno. Robert Badede, ky'okola ogamba otya musajja wa Kabaka Pepa Pepa mutabani wa Putin namwe Usharifa awamu ne Fatia F timu e Johannesburg mugamba mutya abasajja bange batwa amagambo ne squad yonna ba Francis Katanywa mwenna mbatadde mu nyekitiibwa abannabulaya jemuli eyo bannange ate abaturuki yata abamerika katugende mukwano twetegereze omusajja we gwanga lya Amerika message jawadde bannaffe abeggwanga lya Ukraine. Abasajja abeggwanga lya Amerika okusira kwa ambasada wa Amerika onakakasizza nti mwalaali we tuba tetwagadde bintu byakusiimiikiriza nga tebiriimu kuwuddisa wabula nga twogera bya ddala membership yammwe mukago ogwa NATO eri unlikely for now nti mwe okubagatta mu mukago guno ekyo musooke mu kiveeko twogere ebisoboka ebiyinza okubanga bivaamu ensonga eba wangu zolutalo naye okwogera ebitasoboka mu kiseera kino nno tekigenda kubanga kikola amakulu. Abasajja bakulu bano ab'eggwanga lya Amerika njagala nkutegeeze bavuddeyo ne bagamba nti obudde kirabika butuuse essira tuliteeka nnyo ku bintu ebisobokera ddala okuwanguza olutalo mu kifo ky'okulaba nti obudde bwonna kati tubumalidde oboolyawo mu ebyo ebitalina kyebyongerako n'akamu n'akettondo ku Ukraine mu kuwangula olutalo kati bw'otandika okwogera ku kya membership ya NATO kubanga ne bwe tuba tukuyingiza mu NATO olwaleero teriiyo mukago gwa NATO gye gugenda kuviira gugambe nti memba munnaffe omupya wono atwegasseeko ng'ali mu tolo katudduke emisinde tumulwanireko nno anti mbufunze toyinza kugamba nti gundi afuuse mukwano gwange otandika okulingiriza empalana z'alina ayinza okubanga ye mukozi w'ebikolobiro ayinza okubanga ye weddalo erisukiridde ennyo kale nga yeetaaga okusooka okugololwa ettumbo oluvannyuma alyoke afuuka omuntu mulamu. Ambasada wa Amerika mu ggwanga erya Ukraine ayongedde okukikaatiriza nti the alliance would still be backing Kiev for the long haul. Tugenda kukola ekisoboka kyonna nga bannabulaaya era nga bannamukago ogwa NATO okuyirawo Ukraine omubiri ebbanga lyonna olutalo gye lunaamala nga lutambula. Tugenda kuyirawo Ukraine omubiri naye ekyokugamba nti Ukraine k'egattibwe mukago ogwa NATO ekyo tubasaba mu buwombeefu musooke mukireke ekyo kyomusooke mukyerabire kiremena kubanga oboolyawo ate kitumalira obudde naddala mu kaseera mukwano gwange akafaananako nga kano ke tuli mu kiseera kino. Njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera mu kiseera kino anti Ukraine does not stand much of a chance of joining NATO anytime soon. Bino byonna nkugamba nti biva mu bannaffe ab'eggwanga lya Amerika abongedde okubanga mukwano gwange babikubawo na mutima nti Ukraine teyina mukisa gwonna gwakulowooza nti esobola okwegatta ku mukago gwaffe mu budde nubwo tulimu olwaleero. Julian Smith oyo ye mukungu ow'eggwanga erya Amerika eri mu mukago ogwa NATO bw'avuddeyo okwongera okubanga annyetiza ensonga eno okwagala okulaba nti ebitalina makulu tetubiwa makulu era ebyo ebirina amakulu tubiwa obudde obuwererako ddala. N'olwekyo ekya membership yo ssebo Mr. Zelensky tukusaba mwoyo mulungi ekyo sooka kiteeke mu kaseera tusooke tutunuulire ebisoboka byokka ebinakuwanguza olutalo. Ono wabula alayidde n'agamba tujja kwongera okuwa Ukraine some other deliverables without naye nga tatuwulidde bitwa ati waliwo ebisoboka bye tusobola okubanga bye tukuwa nti kino kyetaagisa naye nga talina kyonna kyannyonnyodde nti kino oba kiri naye ng'agambye kyekyanna tukireke naye ebisigadde tujja kugezaako ekisoboka kyonna tubeere nga tubikuwa. Ono agamba I think the allies now are in agreement that a proper invitation is unlikely while they engage in a full-scale war. Ekyo tusuubira nti bannamukago bonna bakimanyi ate era bonna nga ne bamanyi kugamba ne ttaamuzi kwe tutambuliza omukago gwaffe tetumala gayingiza muntu ali mu bunene ngano olwedde oli mu katuubagiro oli mu conflict n'abasajja ba Russia tuba tetukwaniriza kabeere omulala yenna ebbanga lyamala ng'ali mu lutalo yadde atusabye okutwegattako olutalo olunaabala ne olubaalyo lwakumala myaka 10 gy'emyaka gy'olina okumala
nga tonna twegatta ku ensi yemala kutebenkera wabula NATO bagamba abeetaaga okusindika message ennene eri eggwanga lya Ukraine. Hey, that we are determined to keep supporting you in the long term. Ntituli ba malidi vunyo okusigalanga lwachi tituku tembeta okusigalanga tukuwa obuyambi bwonna bojo kubanti wetaga okweta kuruza kaba sajia abegwanga iria rasha ababagala okubanga bakola chikambwe kale no bavuddeyo ne bagamba ntingatonna bakubanga wegatta ku mukago wayinza okubeera options endala short of full membership to consider ahead of summit eri mu kibuga Vilnius omwezi ogujja. Omanye ekibuga bakiyita Vilnius kye kibuga ekikulu eky'eggwanga erya Lithuania bagenda kutuula ab'omukago ogwa NATO okumala ennaku bbiri naye omwezi ogujja ogwa omwezi ogw'omusanvu kati mu kutuula kwabwe gye bagenda okubaganyiza ebirowoozo nti bwe kiba nga abasajja bano tebatwegesseeko mukago ogwa NATO ki ekirala kye tuyinza okubakolera ne kibayambako okubawa security garanti kati ono kyabasuubiza naye temweraliikirira omukago nimba temugwegasseemu waliwo options endala ze tugenda okubanga tutunuulira bino njagala nkutegeeze nti ono watuukidde okubanga bw'ati abyatula ambasada wa America mukago guno nga ne yaliko senkulu w'omukago ogwa NATO yaliko sabuwandisi wa NATO gobaita Anders Rasmussen onono olwaleero akola nga advisor eri President Volodymyr Zelensky yabadde avuddeyo sabiti eno n'agamba nti some member states could volunteer to send soldiers to Ukraine nkimanyi waloba members ab'omukago ogwa NATO baabayinza okubanga batuyamba ne beewaayo ne bagamba kabakwate ku by'okulwanyisa babisindike munda mu ggwanga lya Ukraine ono n'agamba this scenario would be possible if the bloc to offer Kiev strong enough security guarantees in July. Na echo chinza kusoboka de agana mawanga gomukago bagana banga galemereddwa okubanti gaba gawa kwegamba security guarantees ezomuzinze eri eggwanga lya Ukraine. Kati senga kina jabwe kityo ngate waliwo security guarantees onaze ba Kiev kitegeza member states abomukago ogwa NATO abajja kubanga balina obuvunanyizibwa buli omu okubaako ne kyayinza okubanga akola abanasindika majeba gasindike naye nga teba gasindikidde mutima gwa NATO era si ando mukago gwa NATO wabula ngoli akikoze yenga eggwanga kale no Zelensky ye olunaku olwa job yabaddenga awuliriza ensonga zino zonna yanokudde n'agamba okay byonna tubitegedde naye kyonna kye mwagala otukolere kitali NATO tetwagala we are not looking for a substitute for NATO tetulimu kunoonya yadde okuyaayaanira ekyefaananyiriza NATO Ukraine twetaaga kwegatta ku mukago gwa NATO so tetwagala ekyo kyefaananyiriza mukago gwa NATO atuba saba sebo ni banyaba members mtu tegere ono mukulembezi wa Ukraine yabadde ategeza abamawanga agabazungu nti era bwe kinabanga mulemereddwa okunsuubiza nti munatugatta mu NATO I will not attend the Vilnius summit unless I'm given concrete guarantees or a roadmap to full membership we bitali ekyo nze mu NATO za nalero sijja kujaje mugendo okutuula kuba mutumalira budde okujjako nga mmaze kunkakasa nti mujja kubanga mutukiriza tubegatte ko mukago gwamwe awo bus tujja kubanga tetubabanja ze nsonga ezo zowulira mukwano gwange gwa tugoberera nkoyanza nnyo kubanga nakati okyali mulabe mulungi wa lutimbe olwa KSO.